katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Basebe ne bannyabo, so ladies and gentlemen, okulokoka tekukoma ku kulokoka kwokka. Bwe tumala okulokoka tusuubirwa okukyuka. getting saved doesn't end at just confessing Christ. After getting saved, we are expected to transform, to era bayibuli change. kyeva egamba mu Timoseewo ekisooka essula 2 n'olunyiriri olwokusatu lugamba nti ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka, naye tebikomaawo n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. That is why the Bible says in 1 Timothy chapter 2 verses 3 that is a good and acceptable thing before the Lord. He wants all people to get saved and to fully know the truth. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala mu kumanya amazima gonna.